Oliyejusa obudde buwamala mutulo songa tetuina yo tulo tutali mukola. Sheikh Ismail Sulaiman ngata abadomu kwa kulemizi abasomesa obusiramu alwalide bangali ya wiki miyoka bavoloku wa pressure nasenyalira nafa wanda buluganda mikondo bakizo kuli subuka okumujanjira mulwaliro nete kyasobose. Sheikh ngata abadomu kwa somesa obusiramu abagundi fera ane kumikute mikata bantu asayo bako obulirira funa yo muntu omugomanyi ku kyalo chewa mwe miskin nto wai mfunirayo omwana nga wa mitwaro 10 nga sobolo jisomera nga wadde ava wa mama we nga somera mitwaro 15 mulekwa buliromenyako Allah chikubereramu abakungu bazima sikusinkana makage ku kyaluba munane ke kiri municipal mitiana nolwe bagendo kumusali ya kumuzikite omukule mitiana eno district kazwe mitiana shekali kasaliko wasizina tendezo mungezo lomkwano kwa badenga ina gama tabadla miyamba nembo kule mizana lomu kumulambika Allah tuweze anyeze family anyeze umma kubanga tabadde nyo mubino ebya mwe ebya fe ya abadde musomesa abakungu bazabenjero ndadala mikwano gy'omugenzi n'abenganda zipogedde okukulamu obwe naddala munaku ezasimizi bagamba nti yabadde ageze mu nyuli yafuniddwa obuzibu n'asanyalala Dr. Bamiza Abdurahman Kayombo n'agasse bona afune stroke side yakono ate erike emisuwa egigalira omutima abogedde ku nsonga ezita mbusiramu naddala ezettaka ne batendeza omugenzi gwe boogeddeku nga badde tayagala nkayana ate nga mwesimbo abalabala budde abatwala ebintu by'obusiramu tebeekuba emitima babireke leka ntuse eddoboozi y'abasiramu ababeera mu America ne diaspora tusaba Pulezidenti Museveni mukulu mubajje oba nfunira ministro ya lands asobole okwabuwalaga yomba kwa mitina municipality Francis Akebu Tebe atendeza omugezi n'okusaba sigadde batwale mu maaso yabadde akola libu lya amaanyi nnyo nabadde mpaji ya amaanyi era obuyisiraamu obw'amaanyi obuli wano mu mityana gubadde musingi gwa Ssekankata asomesezza abayisiraamu okuviira ddala ku stage eya wansi nga baana bato abaluganda lw'omugenzi boogedde ku byalese omubadde abaana bato ne basaba buli asobola okumenya famire eno abeeku kyagiyambako omumyuka wakatikira asooka emmengo Alhaji Dr. Twaka Wase yasino nakunga abasiraamu okulimira ku nsonga entuufu ez'obusiraamu bwabwe baseeka tubasubira okuvaayo ne mugamba ekyo kikyamu oba kiki kituufu abasiraamu mwali yagabanyiza oba ne mwakoze eki noso si gwe kukukwata kityo n'okolaki nosirika akunza abaweereza ku mitendera egy'enjawulo naddala bamasheko okuweereza nga bafaayo nnyo okukyusa obulamu bwabo naddala mu by'obulamu ebyenyigiza n'okubeera abanywevu nkukkiriza twagala okulira pulogulaamu ezitujja mu bwavu ng'abasiraamu ku miziki twagala kugiwaniramu jangu oleete pulogulaamu tunaaba tutya mu bwavu omugenzi aziikiddwa mu liimba empya y'obusiraamu esangibwa mu ggombolo emaanyi mu disitulikiti emiti yanam Luka Kajiri yakusakidde guli nkulabukede TV.